Nuts on the beat. Nkolanga Kadaama ekinkozesanga Kadaama kubanga nakowa okudaga kati bwe sikole malyawa ngate nina n'obuvunanyizibwa kolanga kalogoyi nebimele bampa bya filiji lwe banyize ne bakuba mwana gwe okirwa bangambye musimanyi aliwo Ssemakula kino ekivubuka kye yali ayagala sinabikakasa bulungi oba kituufu Bukirwa yali yafumbirwa Ssemakula kati gw'obadde omwagala edda nti Bukirwa yadduka ewaka naye ate ab'ewaka babeera bambuuza balowooza nze mmanyi Bukirwa gy'ali naye nempulirako Pula ng'agamba mwaliwo Ssemakula twali tunyumyawe naye ng'era abireeta abigaayagaaya tayagala kubiggyayo bulungi nene ndowooza oba kituufu aliwo Ssemakula kituufu Bukirwa yafumbirwa Ssemakula wabula baaba yatomera kituufu nga bw'ogambye nti yatomera kuba ekiri ku Bukirwa si byangu ate kati ayeekweka n'abantu n'okusinga luli bannange kyokka wabula bannange Bukirwa banayeetulisizaako bomu n'oyo omuvubuka bamufumbirwa omuvubuka gwalabirako ddala nti muyaaye kituufu kyogambye eyo bomu yagyetuusizaako wabula baaba yabulwa ab'okufumbirwa ebizibu by'alina kati wangi Bukirwa alina ennaku oyinza okugamba ensi yonna yonna yeekuŋŋaanya nedda ku ye bannange ssaawa zino ali mu byakujjusa ddala kituufu yejjuse oyo naye musajja waakufumbirwa oyo gwolabirako ddala omuyaaye amalevu gonna gamwetimbye yagenda n'afumbirwa oyo omusajja ng'amanyi bajja kuba bulungi bakoze edduuka awo edduuka ne balirya ne liggwawo weppa wangi nga n'obusente bwe yali amuddiza mbu amuddiza ssente ze babulidde buwedde anti nawulira bagamba mbu yamuddiza ssente anti yali amuteresa ssente ezo ne bazirya ne ziggwawo eddu ne balya edduuka ne balikaliza edduuka ne ligwa omusajja n'abeera ng'ewaka takyamuwadde 10 wangi nga banomukuba nga musabye ssente bannange ate bannange Bukirwa namugamba Bukirwa lwaki tokutte ekkubo noddayo ebweru n'okola nze nali naye luli ng'abinnyumiza nga naye akaaba n'amaziga n'agamba nkubuulire naamu siina na muntu gwe njagala kuntuulako kati mikwano gyange bonna mbeekweka bambi kuba baŋŋamba nagana okuwulira yamanya amazima kubanga nawulira ebyo bye bagamba mu omusajja yali yamuwa ssente mbu simanya yali teyazirya ekituufu ssente yali yazirya mbu yatundawo abweyo mu kyalo najja n'amuddizaawo ssente n'amuddiza ssente kati Bukirwa ye mu kusooka ekyo yali takimanyi yakimanya luvannyuma kati bw'amala ofuna n'amuddiza ssente kwe kugulako awo we baali n'akakayumba akalimu naye nno naawe we baagula ssente omusajja yali asasuddeko kitundu nga tanazimalayo Bukirwa bamugobawo wangi bannange Mukama Katonda Bukirwa nga alabye mbu bamaleyo ssente oba si ekyo ettaka baliveeko baliguza abantu abalala babaddizeeko ssente zaabwe ze baabawaako bo banoonye gye balaga naye Bukirwa ali mu kwejjusa mbu banne bamugamba addeyo ebweru bamusente addeyo ebweru mukyala nange naliwo nga tumugamba Bukirwa adde ebweru mwana gwe kimanyi nti nakwata lwana omukazi mu nju ekiki lubo wa mbutuufu asusse ngenze ku kyaki ngenze kusaba wabula ye musanga ali mu nju n'omukazi ku buliri bwange naye banange oba lubo wa kiki ng'akujooze nnyo n'akujooga ekyenkanidde awo lubo wanjooze bulijjo yabukwana ng'obwo bumuva bulaaya nga ndowooza nga nakimanya wabula n'enkireka nenowooza oba akwana bukwana kale bakomeeyo naye n'atuuka omuleeta mu nju
n'atakomoko n'amusane ku buliri kw'ensula. Wala ekintu kyakoze ekyo tekiriiyo. Neba nange Lubowa oba yabaaki. Buli kimu Lubowa ye lwaki teyeetuuzaako. Naye kyendabye Lubowa ono ngenda kumutta. Leka naawe. Ngenda kumutta kuba singa si kati n'alibadde namusedda olw'abasanga nakwatirawo akambe. Mama Peter bagenda kusiba. Oba bansibe. Naye omusango gwo nga mugumu. Nkugambye singa teyadduka, singa ssaawa zino mufu. Katonda wange. Ngenda kumutta ate nga nze kennyini nze mwetidde. Oba bansiba oba bampita mutemu oba bampita ki Lubowa mukooye kuba anjonyosezza ekimala. Ngumidde enjala, ngumidde obwenzi, ngumidde buli kimu. Mu butuufu ogumya mazima mukazi wa. Tunayeba nange omusajja oyo oba yabaaki. Bannange. Lubowa ngenda kumutta ate ekirungi. Alina mukwano gwe Edi. Oli Edi mukwano gwe. Ya, ennaku zino tava wano. Ngenda kuyita mu ye. Otya. Ngenda kamula bulungi kajuisa akanyirira. Mpite Edi mugambe. Mutandike ntya. Ngenda mugamba. Edi munnange ani Lubowa yambulako. Naye mbadde nkusaba ontwalireko kajuisi kano munnaye kuba simutegeera oba yankyawo oba kikale nfune engeri gye muyisaamu. Engeri y'omukwano. Naye nga muteereddemu kanywa kawulire. Naye mpulira ntiddemu. Gw'omanyi oba otya kasita sigwakikoze nze ngendo kikola. Ngenda mutta nga mpita mu mukwano gwe Edi yennyini. Muteeremu akatwa akawulire. Katonda. Kisingako okufa ne mmanya nti taliwo kuba njonyosezza ekimala. Naye kituufu Mama Peter otuuse ku ekyo. Kituufu olemereddwa. Omusajja bannange takyuka. Mutuufu ngumiikiriza n'otuuka okuleeta omukazi mu buliri bwa mukyalawo. Okitegeera omanyi kyekitegeeza. Naye ekintu ekyo kimanyi we kiruma. Singa mbadde ng'ekyo kyokka kyankoze naye bingi byankoze okuva emabega yonna banengumiikiriza ogusajja ninga nga gwe baagulogerako nti oba bandogera kubeera kwogwo gumu. Bw'oba ogutta munnange nze kati tunaagamba ky'ogusajja tegukyuka. Ngenda kumutta oba nkooye. Kati ogenda pambana otya n'omwana. Kyogamba ssaawa zino Lubowa yandiisa oba yanywesa. Olimba. Kati ogamba takyateerayo ddala akayambi n'akamu. Naye omanye ebbanga lyamaze nga tali waka. Lubowa amaze ennaku 5 kugambye nali musse. Nakwata akambe yafuluma emisinde n'adduka okuva olwo taddanga waka. Okuva n'olwo taddanga. Ate era ne we yaliwo era enjawulo ziri. Kuba ne we yaliwo yali talina kyatuwa. Kiki sisobola kwetuusaako. Kituufu Lubowa yafuna omukazi omulala. Ati kati kwaba abawala yafunako omuwala omu gw'abeera naye. Yenkwaniriza by'otategeera by'oyagala nziremu kiki. Kwaba abawala bamuva Bulaaya. Ye muwala omu gwe namusanga naye mbuliri. Nedda kati kola bibyo. Lubowa mwesonyiire ddala okola bibyo. Umuveeko. Ye Lubowa namuta era kyenkugambye ngenda kumwettira nga nze kennyini nze mmwettidde mmanyi ekyo nakyo kivudde mu bulamu bwange kigenza omwana walikula n'ambuuza ndi mulaga abalala. Kuba banne Pola n'ono munne bamusondera ne ssente. Gundi Shadia. Iye. Kati nno Shadia yamuwa ssente. Kati mbu Shadia waamuwa ssente ze baali beeteesezza omuwa. Kuba baŋŋamba bamuwa ssente. Ono omulala yani? Pola. Kati Pola mbu ye teyamuwa. Mbu yagaana yanyiiga nnyo olw'okubanga afumbiddwa Ssemakula n'agaana omuwa ssente. Kati Shadia ye yamuwa ssente n'azirya nazo. Tibannanga ate bukirwa naye aleme Tracy luwalizaako. Kati obwo obusente bwe yandikutte n'addamu n'anoonya passport n'agenda ebweru. Bazirya ne bbaawe. Naye bukirwa namulabula ku ekyo ekisajja ekyo saakyagalirawo. Bannange saakyagala. Ali maziga awoza kale singa nakola kye baŋŋamba nenkwata ssente bapola ze bampa nenzirayo ku kyeyo naye kati talina watandikira yagamba mboba bakubireko Pola we yamukubira essimu n'agijjako nga naye obusungu bungi
ate Pola ne Shadia nabo balabika baddayo dda ebweru. Ate balabika mbu baddayo dda kuba Pola ndudde okumulaba. Balabika nno baddayo naye kati Bukirwa aneekwasa alabye bannange. Banne bagezaako muyamba teyabawuliriza. Kati ali awo ali mu kwejjusa awoza singa afuna obusente wakiri n'enzirayo ebweru. Era nze wasenga sijja nakuddayo biki. Kati bo obusente obugenda ebweru agenda kubujjawa. Ani amanyi? Ne Bukirwa alimba. Kati ye yali amanyi. Nti mu butuufu bwafumbirwa oyo omusajja mu butuufu agenda kubeera mu bulamu obweyagaza. Oyo omuvubuka gw'olaba omuyaaye. Mba musobola omuyamba. Igwe ne maama wo. Kubanga kakati oli famire yammwe. Mwabamanyi. Sino munnange nasooka gamba bwe yabulamu ewaka awo. Ne ngamba oba Bukirwa munnaye bye yali atwekyangirako jjuke yagenda okuva ewaka nga mu butuufu. Nga lutalo lwereere. Oba bikwatako oba tebikwatako nga bikuyingizaamu. Nga yatuvumavuma dde ewaka nga bwe twalya ssente ze, simanyanga bwe tusomera ku ssente ze, simanyanga engoye ze twambala ku ssente ze. Nga mu butuufu yatabuka. Oba kyava kyokudda. Kati mu butuufu singa yadda n'okudda. Naye kati ndoza anoonya waatandikira. Nze nali manyi oba yaddayo dda ebweru oba yafuna ogunda omulimu ng'akola abeera yeeyo. Kuba nze bulijjo maama mbuuza n'angamba Bukirwa gw'omukwano gwa Bukirwa mubadde mukukutanga mwenna mbuulira Bukirwa gye yalaga. Ko nze munnange maama nze simanyi Bukirwa gye yalaga. Bukirwa ali maziga Yejusa fufa. Bannange. Nze bannange nvudde ku nsi bannange. Gigwe kati oli kuzi. Nze mwana gwe nze ndi awo munnange neefunirayo ekirimo kyange. Nze era kati nkola. Nalabye ebyokutula ewaka ate ebyokusoma ne ngamba abivuddemu n'ojjukira n'asoma era asoma kufuna ssente. Ngamba waaye kanze gwe neefunira omulimu ngira nkola. Ekyo kituufu. Kale bambi saamanya. Kale alaba Bukirwa yalinga atuvuma. Ate mbadde simwagaliza mbeera eyo. Nange ensi si nnyangu. Ensinga si nnyangu. Nze nange kale bambi ne yeesiga ekivubuka ng'amanyi kyo kirina we kigenda omutuusa. Bannaye mwana gw'abasajja bazibu nnyo. Nze nange okuva gye nabadde namaze tuuka kulaba nga sikyasobolayo ne ngamba owaabwe. Wali mu badizaya simanyi wavaayo. Naakavaayo nnaku ezo. Layira? Naakavaayo lwakuba mbaddeko awo mikwano gyange naye kati ngenda kudda waka. Kale ngenda kufuba munoonyeeko ndaba oba naamuzuula. Kale nnyabo. Bambi kinnyabo. Kikoze bulungi mujjako eno leero. Olwaki maama Peter? Anti munnaye mbadde nakamudde ka juice. Kati nga nnoonya n'akampusiza ku mukwano gwe naye nga simulaba. Kati ate gwe okoze kinkoze bulungi. Omwo mulimu juice wa lubowa? Namukamulidde ka juice ayinza obba gy'ali oluusi nga tali bulungi. Maama, nga nakulabye okwata amakerenda ogasekula ogateeka omwo. Sooka ogire genda ogirozannya. Bannaye abaana. Peter kikyabadde agamba wataddemu amakerenda mu butunda. Nedda alabika kati engeri gye nabadde ngira nga wenfumba nti nakamudde nga ninaanye ebyenfumba. Kati alabika agambamu nnyo. Naawe ebyabaana obimanyi ebyo tubiveeko. Kwegamba ng'omunya agufaanaanyiriza amakerenda. Ate nno munnaye nabadde muoba mutumana nti teyabifudde nako kati alabika yajjukiddemu nnyo gwe yalabye. Naye ebyabaana obimanyi abaana naye munnaye ebyo tubiveeko lyose nojja era mbadde njagala okamuntwalirire. Kati kankubuuze maama Peter. Lwaki ate taata Peter mbeera nze nina okumutwalira juice kyogamba takyabeera waka? Kale ennaku zino twafunamu obuzibuzibu. Omanyi nagenda ne mukwata n'omuwala mu nju mu buliri. Lwo yaleeta omukazi mu buliri bwammwe? Yaleeta omukazi mu buliri nali nva ku kyaki nkomawo. Nga nkonkona ndaba oluggi balugalidde munda ne ndowooza oba ate kiki. Lubo waafulu agira jjaggulawo.
naye nga tanzikiriza kuyingira naye nga ndaba atidde ne mubuuza lwowa kiki kyenva munyigiriza ku mpaka nennyingira okuyingira ng'omuwala alipuliriyeemu olabitya ate nga balina mutawe muwala ki bamuva bulaaya omu ku bamuva bulaaya simanyi oba obamanyi neerubo wakujoze kati takyabeera waka okuva ku olwo kale natabukamu nenkwata ekyami nga mpulira njagala mukola ki kale nga omanyi obusungu lwowa naatya nadduka okuva olwo kati nakweza takomawo naye mpulira nga kinnumiriza kale neebuuza oba ali atya nga omanyi omuntu gwe wali wamanyira okubeera naye kyekyo lwaki munne nagambye kinkoze bulungi wali olowoozezaako ekintu ate essaawa eyo n'okirabako kati nalowooza neŋŋamba oba edya naayitako eno laba ate wooyitayo ate nga nange nakoze eki nakamudde akatunda ke kana akatunda ka lubowa nga njagala munange okamuntwalirire sinakindi omugambe nze gye ndi mulowoozaako asobole okudda yadde biri byaliwo kale wamusonyiwa simuyinaako buzibu kati lwaki tofunyeyo kagiraasi n'osooka mpaako ko katono nenywako ko nange mpozi nga ojja kudda gwe kamulira akako onankamulira nja kukamulira abula kano katuuse nga bwe kali tokasaanukula tokanywako sikwatako nka werubowa ogambye kawooma nnyo kalungi kale nakamukamulidde era njagala munaye kamukolere kamuwoomere kamutambulire lubowa omwagala ku byakoze byonna bw'oba omufisizaawo akadde n'omukamulira katonda omwagala nkolanga Kadaama ekinkozesanga Kadaama kubanga nakowa okudaga kati bwe siikole malyawa nga temina n'obuvunanyizibwa kolanga kalogoyi nebimele bampa bya filiji lwe banyize ne bakuba nga n'omusala gulawo okutuuka madamu bosi emilimu wondetedde okikyawa kela nnyo ku makya kola butapowa ate n'otasima kolanga kalogoyi nebimele bampa bya filiji ekinkozesanga Kadaama kubanga nakowa okudaga bacunya Kadaama ne bavuma ne bakuba Kadaama musala baguma